Oti yeso kiruako etula emengo emanyi duanga mwanga uwo kubiri olunaku olwalero etadde olwanga 3 omwezi ogwe 10 mwaka guno okusindika mukoti enkulu abagambibwa okwanyigira mu kuttala omwa Engineer Daniel Bosa bawoze misango egibavunaanibwa mukoti enkulu. Kino kiddiridde oludda oluwabi okutegeeza kkooti nti kumpi lumaliriza okunoonyereza ku ttemu lino oluvannyuma lw'okukwata Tabula Lugya omuvunaanwa omukulu mu musango guno. Kukoti ya sokerako ya Natete Rubaga ya iti wanga mwango uo kubiri emengo omuvuna anuwaru jenuwa agambi uo kusike manduso na kubaruo momoboze ingini ya Daniel Bosa amasasi mumwezi uo kubiri umaka guno alete duwa mwabukumi obu amanyi ni wankubadaze yika bani wibavu nani wogo kuto mgenzi basi sinkanya mkaguli ukumanyoro doru wabi walutuse mwakuno onyeleza kumasango guno. Mwakaguli ya bavunani wabana abatano, abamu benani sobu kukoro, wabali yao, mbali mikulambibu wanyo wenye. Wanomuwabi wa government, Caroline Mpumwire, wategereza koti, tiba umba umbo kumalizo kuno onyereza kumusango guno, nasaba akado kuteka teke mpapula, ezina sindika bavunani wa mkoti nkuru, batandiko kuwaza. Tukuno onyereza kumusango guwa mekuri kumpiku guwayo. Engeri omuntu gwe babadde banoonya bamukutte. Kkooti eno ebadde esuubirwa okusomera Tabula Lugya omuvunaanwa omukulu mu ttemu lino emisango wabula si bwe gubadde. Kkooti ekakasizza nti Tabula Lugya waakuleetebwa gy'eri enkya agattibwe ku banne abakulungudde emyezi egiwera mu nkomyo. Bwati omulamuzi Adams Byarugaba abavunaanibwa okuli Lugya Noah, Mire Naluwenda, yali omuwandiisi mu kkooti ya Kisekwa, Harriet Nakiguli, Nakabale Joseph ne Ezra Mayanja abazizza ku alimanda okutuusa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwe 10 omwaka guno lwe banadda basindikibwa mu kkooti enkulu bawoze. So your case will be adjourned up to the 3rd of October. Omugenzi Engineer Daniel Bosa yakubibwa amasasi agamujja mu budde nga 25 Februari wa 2024 ekikandwa Lungujja mu divizoni ye Rubaga oluvannyuma abantu 5 ne bakwatibwa. Kyokka agambibwa okuteekateeka ettemu lino Lugya Bosa Tabula okuva olwo abadde aliira ku nsiko okutuusa ku ntandikwa ya ssabbiiti eno poliisi bwe yakakasizza nti yamukwatidde Busukuma mu disitulikiti ye Wakiso. Josephine Namakumbi Motowoi, NBS Amasengejje.